Everywhere. You be see. Everybody. You be see. All of us. Buringi na kuzomwe zi kuminabili ya mwezo gomnana Uganda higa takunsiyo na okuzo na kuraba fubuka Yanga Uganda higa kwenye takunsiyo na Ukuwe yanga ekuza mwunaku Kuraba fubuka Ukendo ukuwe ya wonga kuzomwe zi kuminabili Kwa brother next week Ukundu ya Soroti Dani Simba ngoni akuri avuka mu kibira cha UPC wasabide government ya Uganda okutereza byonna ebiruma bavubuka okuri okubatondira we emirimu okutereza ebyenjigiza n'ebyala okusobola okubatangira okweyiwa ku nguudo na mawanga amalala. So Uganda deserves a little better and we need to focus our budget research productive areas like education for young people who are the majority. Right. Onagamba nti kiri mawanga nga Kenya, Nigeria, Bangladesh na amalala abavubuka gye beekubyemu ogutaaka ne beyiwa ku nguudo kwekalakaza kyanituuka na wano singa gavumenti ekola ku nsonga zaabwe. If the world continues to neglect the youth question, it will provoke and force them to come up and assert their voice as we are witnessing. Our immediate neighbor Kenya has and continued to express against demonstrations which forced President William Ruto to withdraw the finance bill 2024. UPC eragidde abavubuka abakyali mu makomera nga bakwatibwa nga beekalakaasa ku lw'obuli yaako bufumbekedde ebitongole bya gavumenti okuteebwa mbagerawo nti kuba enguzi esinza okulemaza ebyefuna by'eggwanga ng'era erina okulwanyisibwa. Twagala okuddamu okwongera okusaba era abavubuka bonna bonna tebaakwata tebeekalakaasa okw'obuli yaabwe nti nno babate babali bukozi ntuufu. Unless the government is not aware of what is happening, they will be able to find some way to work out to survive. They will be able Bano basambaza kubigambibwa nti UPC nakyekoze ku kuvumirira enguzi n'ebikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu ne bategeeza nga UPC bevumirira ne sekuvumirira ebikolwa bino. So, UPC enkola yaffe y'emirimu eri constructive engagements ekirebamu era tetegeeza nno kutyoboola enkola y'abannaffe abalala era okujjukira kampeni yaffe gyetwatako UPC yagamba nno. Bamaliriza nga basaba abavubuka mu kibiina okubeegattako mu kaweefube w'ekibiina gwe kiriko okulwanyisa gavumenti ya President Museveni. Era amaanyi ge twasikula mu Ngoya n'eddokolo naddala ddokolo kaali galaga nti bano abantu tebali mu tulo balina ekintu kyebabadde bakola ki bagusa. Wandeme Peter yabadde okuladde Deota TV amasukkulumu.